festive season yino etuuse njagala mumbuulire bivulu bimeka byolabye nga bannangako. Ani atakimanyi nti nze omuyimbi abadde asinga okulangibwa ku bivulu ebyenjawulo, okiwulira ku bivulu ebyenjawulo, naye gondabye ku bivulu bimeka byebannanzeeko festive season eno. Right, mugamba mutya abali ku Uganda News Updates, amanya Roger Maloboozi. Unaku olwaleero nsazeewo okubeeragako wano ku video live, naye nga mbeebaza okubeera nga musobodde okusubscribinga, okukomentinga, okulikinga ne monetization twamufunye kati basobole okutusasula ku YouTube channel yaffe. Olwaleero mbaleetedde omuyimbi gwe bayita Big Eye. Big Eye ayina complaints z'abadde akola ku Mr. Bobi Wine era nga abadde amusaba nti agambe ku bafaanizi be oba bonna bonna aba people power balekeraawo okumulemesa, mbu nno takyafuna bivvulu bimala, mbu sizoni etuuse kati ng'eno Christmas season tewali yadde yamuyise, tewali yadde yamuwadde oba kashonti kaakano oba nti jangu oyimbemuko, tewali yadde yamuyise. Mbu nno aba people power be bali mu kumulemesa okubeera nga afuna zino zishozi olw'ensonga nti Big Eye ye nga ye engeri gye yasalawo n'agamba nti nno ali mu NRM ya President Museveni ne Bebe Cool bali mu kakiriki ke kamu, kati ye Big Eye anenya Bobi Wine n'abantu be nti nno baamulemesezza okubeera ng'afuna zishozi omwaka guno Christmas eno, shozi tainawe yadde n'emu gy'afunye. Big Eye era ali mu maziga, ali mu kukaaba bukaabi, yeegayirira Bobi Wine oba anumusonyiwa amusonyiwe. Osobola okweyongera okulaba ku Big Eye wano engeri gye yabadde yeegayiriramu Bobi Wine okubeera nga amusonyiwa, azin agambe ku bafanzi be balekeraawo okumulemesa okufuna ebivvulu kubanga tafunyeyo yadde n'ekivvulu mu sizoni eno eya Christmas. Songa endese wano songa eri bweti saagala kuddayo kuwulira muntu yenna akompulayininga okusingira ddala aba people power akompulayininga nti Bobi Wine tali ku stage nti Bobi Wine tayimba. Njagala mbabuuze ffe tuyimba wa, ffe ng'abayimbi abawagizi ba NRM tuyimba wa, okiwulira festive season yino etuuse njagala mumbuulire bivulu bimeka byolabye nga bannangako. Ani atakimanyi nti nze omuyimbi abadde asinga okulangibwa ku bivulu ebyenjawulo, okiwulira ku bivulu ebyenjawulo, naye gondabye ku bivulu bimeka byebannanzeeko festive season eno, okiwulira mwe mumanyi ffe tebituluma olw'okuba ntusirika, mwe mumanyi nti ffe tebitunyiga, okiwulira mwe embeera gye muteekawo ku bapromota mbwe banaatulanga nti mugenda kukola effujjo ku bivvulu, mwe mulowooza nti bitunyiga, okitegeera? Mwe mulowooza nti bitunyiga effujjo lye mutukolako nga tuzze ku bivvulu, mwe mulowooza ffe tebitukosa, okiwulira? Ani atakimanyi nti kale nga tuzze ku kyaki essaawa eno? Ani atakimanyi nti nz'omu ku bayimbi abayina ku nnyimba eziriko? Ani atamanyi nti ndi singa oluyimba lwa kabi? Ani atanyumira oluyimba olwo? Ani atajagala luyimba lwa ndisingo nga terumunyumira? Naye gondaba ku bivvulu bimeka muganda wange, okiwulira? Naye muteekako embeera mu kumpulayininga Bobi Wine must get back on stage. Ani abagamba nti ffe tetukosebwa, ffe ng'abayimbi abawagizi ba NRM, okiwulira? Nzoome juzi mbadde e London banzija ku kivvulu e London, okitegedde? Lwakuba mmwe, because mwassa pressure ku promota tisinga Big Eye ayimba tugenda kukola effujjo, okiwulira? Mumulowooza nti olw'okuba nti nasirika tekyankosa, okiwulira? Saafirwa ssente,
Mwemanyi sede mekaze nyingiza mu festive season. Kuba festive season tu imba okutandikira dandoza mu November. Nga bana avudde ku masomero okiwulira. Jotandikira okuyimba eyo. Okitegeera mwemanyi sede meka festive season etuuka. Mbera ne show estaka wansi wa 50. Festive season yonna. Nimwe mulabye ndi kubivulu meka. Nene mujja ne mutaka kimbera everywhere mu inbox sis mani ku ne mutuvuma on social media ne mutsilikira message es tisatisa uchitegera no yolinga kugamba ati munda mutayimba takola chimwe muli afetu yimba wa where do we sing uchitegera kuona byo kushomeka festival season ni uchitegera tichituka ngawo uchitegera sichirabanga ko kuba festive season mbachi manyi mwensinga okunganyiza is season abayimwe tusinga okunganyiza sente nomanya nti ogenda sasula gonna amabanja golina nomanya nti ogenda kusortinga buli muntu goyina okusortinga okitegeera mu festive season naye nze wakanda bakubivulu bimeka golowooza nti nahandika for example nina ekibiina kya big music kiina abayimbi okitegeera olowooza bongera basasula ntya Goroza baba yimbi bangi ngenda kubasa sulantia kuba na because nabo nkola nabo chitegeza tufuna enfuna yemo because bafunira konze oloza mbange ngenda kubasa sulantia abayimbi bangi bonna ba big music ochitegeera so kino kino sagala mukirabe nge kitono sagala mukirabe mu ngeri yo kubera selfish man ochitegeera Tumubira selfie, sagala kude mtu ateka ombeira. Uchitegea, bwebwe ntayimba, tayimba, my friends. Nafide tukola. Ngutunuli ya bivulubyo nabiyo na mukampala na kugambi. Kwe big ayo mulaba wa. Mulaba, ondaba wa. Uchitegea. So ngamba nyimba wano nyimba wali nyimba wali nyimba wali nyimba wali nyimba wali chombade mchimanyi. All along. Nakugenda okugwako omwaka era nga nfulumira mu listi y'abayimbi basinza okukola omwaka okitegeera nika tosobola okunteekamu ku basinza okuyimba tikatwasigala kwamba twasigala ate kati twegeera abantu munekanze nyimbekawo abantu bandabeko nti munekanze nyimbekawo abantu bandabeko okitegeera naye nga yeyembera gye twandibaddemu yeyembera gye nandibaddemu okitegeera Ne people pale mutekawo embeera mulabanga ekyammwe ensonga ennyo bannange bwe gwe ntale ku stage tale ku stage naffe tuli ku stage naffe tufiirwa n'opira promote simu n'omugamba nti muganda wange kiri kita kya aga muganda ebigayi kyonkubuulire amazima kuli amazima nedda okitegeera nedda bantu bajja kukyankalanya ekivulu kyange oliwe NRM Nenga why? Todde simanyi ti mwina simanyi campaign simanyi bwe bwen must get back on stage simanyi campaign bwe bwen back on stage atefe bimukola mmoza fete bitukosa rock band kituogera tusirika busirisi kuchiulira mmanyi byetaago byaffe mmoza fete ina byetaago tetuina buvunanyizibwa okitegeera Gwenkwase muvunanzibwa bwange olire buzitowa. Okulowooza nti gwe bujja ku Facebook. Kitegeera gwe bunsangeyo oba gyonsanze yonna yonna. N'oteekako embeera kukiwulira. Olowooza nti nze sifiirwa. So bannaye mweddeko. Okuwagira NRM si musango. Tegubaako musango. Okiwulira nze bwe mba gyendaba omulamwa bwe mba gyendaba nti ly'ekkubo ettuufu lwaki gwe gufula omusango ku nze okitegeera bw'oba ng'owagira music wange lwaki political side yange ate gwe kuyisa bubi okiwulira ekwataganira wa okitegeera so baganda bange ngamba siwulire ensonga yange Mukakane bannange naffe tufiirwa tuli mu kufiirwa okitegeera soma bless up everyone respect big up Charlie ku Uganda News Updates
jobo ino kumpo ya njiga kagambo subscribe subscribe inge comment inge atola ikinge mwebale nyomo mwebale dala sigadenze Roger Malobozo.